Ho, ggyako akawuuwo. Gye buvuddeko omubaka omukyala owa Kampala mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Nabila Naggayi Ssempala yasikaŋŋana ebitogi ne banna Forum for Democratic Change FDC we yali agenze okunona empapula ku kitebe ky'ekibiina e Najjanankumbi wano mu Kampala okwesimba ku kifo kya Lord Mayor w'ekibuga Kampala. Bw'abadde ayogerako eri bannamawulire ku kitebe kyabwe e Kawempe, Nabilah ategeezezza nti waakwesimbawo ku bwa mmeeya w'ekibuga Kampala wabula nga waakujja nga talina kibiina kyokka nti kino tekimuggyaako kubeera munna FDC kakundiiri. Kati ndi wa FDC naye nja kwesimbawo nga nze omuntu, sigenda kugenda mivuyo gya bikonde, gya kuyomba, gya kuvumwa, gya kukola ki nakunjeregera mu process gye mmanyi already. Bagambye bategese kuma ngozira, ekyo sijja kukyeteekamu. Nabilah ategeezezza nti wadde amaze emyaka mingi mu FDC kyokka azze asosolebwa mpaka w'atuuse n'abikoowa. Omanyi kiringa ng'omwana gwe bazadde ebweru ne bamuleeta bagamba nti omwana wange, famire nesigala ng'emuboole, yakulirawa? Oyo omwana alayika alina empisa era ndowooza gye baamukuliza eyo. Lwaki baba bagenderedde kubuula ne bw'okola ki? Kati na kino bwe kyali. FDC nze nali siri mu reform agenda ne PAFU ebyavaamu ndi FDC. Era sandibibadde si buli muntu nti yalina bibaamu. Kati nze okumboola FDC kwekoze ebbanga lyonna. Kutuuse time ne ŋŋamba naye nkuze nanyina experience, lwaki nsigala mu kavuyo ak'okuntu kanzijje nga nze naye pati ndi memba kubanga kubeera mu paper gw'ogamba nti sikyali memba. Ono agamba nti ssemateeka afuga FDC, akakiiko akafuzi aka FDC kamuvaako dda era nga kati kye bakola kuyisaawo byabwe. Kugambye dda nti akakiiko k'ebyokulonda ak'ebyempisa bwonna enkola ya FDC yafa dda ku ssemateeka bw'alagira. So sirowooza nti bajja kutandikira ku nze kuba balina okudda emabega mu bintu bingi nnyo. Nabilah ayongerako nti mu FDC mulimu bannantagambwako wano wanokoleddeyo Dr. Kizza Besigye n'agamba nti kino kyakuzza ekibiina emabega. Baavu kitegeeza nti waliwo mu kibiina kati nga FDC Dr. Besigye tagambwako in the party. Abaavu eyo abantu balowooza ebeera bweru yokka. For a long time Dr. Besigye wa FDC naye atuula Katonga, batuuza off meeting mugendayo baba bakolawo ki nga bamemba, lwaki tebabeera Najjanankumbi? Ono era agamba nti yeewuunya Lord Mayor wa Kampala Ssalongo Erias Lukwago ayogera entakera nti ekifo ekya mmeeya tekirina buyinza kyokka nga ne kaakati akyetaaga. Naye omuntu akibaddeko emyaka 10 agamba tekirina buyinza, tekirina makulu. Nze nzize kukiggyamuko makulu, kyekindeese kuba naffe kitumenye. Nze nga bw'omwana MP kimenye nnyo kuba waliwo ssente ezijja mu bakyala, ye tabyogerako ebyo, si bizinensi ze, ssente z'abavubuka. Ga nze ndi ku struggle, kigambo struggle kya luzungu naye mbadde njagala gamba ki njagala yasigale mu struggle, nze nkulembera abantu b'e Kampala. Abeegwanyiza ekifo kino Nabilah kyayagala kuliko munna FDC era kati nga yali mu kifo kino Ssalongo Erias Lukwago, munna National Unity Platform Joseph Mayanja oba muyite Dr. Jose Chameleone, banna NRM babiri okuli Daniel Kazibwe oba Ragadi ne Ssebaana Kizito wamu n'abalala. Nze Matiya Ssekanjako ku lwa ABS Television. Ndi Naggayi Nabilah Ssempala, taata wange Dr. Twaha Kabuye, ndi wa